Yes, and by media, I'm back again. Yeah, thank you for watching. Thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Yes, SBM is a social media platform handling SB Construction Company, your number one construction company in Uganda, registered company, a licensed company. Company ya vayo na darange, tambe wa kumusinji. Okubanti, beda nowhere roof, mwamilimo jayo, wechidja kubantu Vancouver cheyo. Vancouver cheyo, eno company. Tujiri commending ya nyo kumwe abatali mu Uganda kuwa yemu ya vayo netambla ni social media obetambla kumutimba gano okulaba nti okola kintu kyonna ky'obukoze nga toli Uganda wekijja mu nsonga z'okuzimba ekibanga kisobola okuba nga okituusa okirina okutuuka so tubaagala nnyo mikwano gyaffe baganda baffe bakiranti baffe abapya n'abakadde ku platform yaffe eno okubaaniriza. Ya, abafunye ebizibu olunaku olwaleero n'abafunye ebirungi ekyo kyebayeza Mukama ate mwale ebizibu Mukama ayongere bakwasanya. Kati waliwo eyabadde abuuza ekibuuzo nti wembanyi na miliyoni mukaaga oba musanvu zisobola okunzimbira ennyumba yange eya 2Bedroom y'omuntu asooka oba omuntu wa wansi era n'abuuza nti zikoma ludda wa nti zisobola okugimaliriza oba okugikomerera. Kugamba ya dabo za milioni musanvu zo kigamba wojja okoyo mutagero tani kozimba zikoma ruddawa era zimba nyumba chekachi ndo za cho nyinzo chitwala bwentu na yekati omuntu oyo nyinzo omuntu ala mu bantu bano ababanga gwe mulundi go gusose okufollowinga channel ya feno obo okukola research about kukuzimba naye oba atutto obudde yandi wachinza video za Phase ino zituta kweba kweziri kune nyumba kweziri nyingi nyezo mtu wa wanse yo 2Bedroom nyingi naziteka kukunu kubani nasome sa 2Bedroom mtu wa wansi nga format nga sato bad plan zizi amirundi nge sato vena okay? Kwa nalaga waluwele ya nga makati diro mabali chese bisenge bibiri nalo neno nga yo bisenge bili side emu ne di ediro nga liliko ne ka city sitting gaina ka dining ne mane gatako ne chiyungu oba kitchen 2Bedroom chetwanise 2Bedroom standard ku muntu wa wansi nga kayumba kali portable eri mu buli kimu yeyeberange ine kinabiro that is washroom ne toilet ku kisenge kya master kwa bibiri bisenge bibiri okay ate nebange ina sitting ne dining mosi bibera biri combine sitting ne dining ndi twali wo chaula ntieno dining just e chaula furnitures okay e chaula dilo ne sit e dilo wa chwandisa sitting ne dining ziba furnitures then ne chiyungu okay oluskwera kona ka store kati yeyo standard ya 2Bedroom mosi kati eriko ne eri format enkadde yeyo muntu wo wansoli akola makati dilo emabali kisenge kino uva mu diro da mu kisenge ky'abaana uva mu diro osobola okudda mu kisenge kya master okay era ekyabaana tekibeera ko kiyigo ne kati eno trend eriwo oba plans za nyumba ezifuruma ku nyumba ziri portable kutudda ku eno 2Bedroom y'omuntu wa wansi yeyo jemba gambe nge mugira bakawo mu kifananyi kati yeyo jaba nti osanga eine binabiro bibiri no teka mu kinabiro kimu. Ya, okuja ungo ya gala privacy. Kwa chiteke samwe binabire bibiri, privacy. Inti abana lete bajamu chisenge chukunabira yo. Okay, no chidugaza. That's why yuri atika kebi nabiro bibiri. Inti abana wabere nechi nabiro nomu genyi waje chila soro kwe sachirie cha abana. Okay, chiteke sa kebi kukulachi. Ebinabire bibiri. Na yoro robu funda buensa omosira wa mwa kukulachi. Akole chinabiro chimu. Kwa buli webanga mulimo binabiro bibiri kigeza ne musize agenda kweyongerako obugazi atemba mu kimu CM so kyenzo kununura ku nyumba eyo ninge kigifula 2Bedroom yo najo ya 2Bedroom ko sitting ne dining ne kitchen osi na ka store ninze nkulaze standard yayo so size ye gwa gamba kati tuongeze mu size sitting ebere nene sitting ebere oba dining ebere ntono oba kisenge kya kibere kinene so otherwise nganzize yo gwe yabuziza miliyoni omusanvu gwe kituka ku nyumba efaanana bweto zikoma ruddawa obogenda zigenda kola paka ruddawa
sente zine mchija kunyumbe fana wa ito jie mkunyonyo de. Zizi mbo kuva wansi paka cold plate. Mumatirio tekuli reba. That is material cost. Zinzo tambli rao. Milioni musamvu. Musamvu chitundu munana. Accordingly. Material ja like price ya material mchifecho. Okay. Nechifocho chogendo zimbawe chifanana. Kwa mabiga kuwa no tuwa bisemini ya badaa ingi dene mituwa letano omutra imbo gwari mwesa tukanana guli mituwa ina chitundu ina kanana so mubadde mubira bi wadebize mune vikida muwansi kati omuntu azimbye nyumba mwaka kasera ino quotation osanga nge badde eri waguru so quotation nzino temuzitia olwensonga tezili nga dame wate ziri inga wachi nchenja chenye nzo gamati. Zo kuchuka chiri ize akodi inga tumazo tuka kuchifocho. Tojiraba no gamba mbade njine chiroto cheye nyumba ate katika anchiveko. Because anytime ziso uchuka. Either nezika wansa ato wukulinya. So bricks zita ambile wakati womu tuwaru gumu biri, gumu satu, gumu nya. Rwachi ngamba we nito sibela specifiki. Orenso nga wetu gendo zimba location niyo efana nita eproti yo. Na waga eproti webambi omusinji foundation niwe genda tuja broker nyingi wacho wendi sema tivi yomunji. Kati tovora sora kugamba specific. Okuja konga tuwaze okola site inspection kuproti yo. Echirala waneche wetaga tuwaze omutaro gumo. Tuwale gumo satu kale. Nize mkuhuli dead range. Gumo satu wili broker tambo lide kunweka kubibidi. Mwa sato, bibidi mwa nange tuse ku site. Okay? So kata uziwa sente mekazwe langa mumi. Utuwala bibidi mwa sato tuwa milu ni bibidi mwa mitaro chenda mwenda. Semi inti tuwaliwa katuwe nsao, makumi ya tano na ana mutano. Okay? So kata uja kuwala, kula vyo. Sente zobamu. Omusenyu tuwali Lake Sand. Okay? Lake Sand. Triple bidi. Forward box. Ebera ku mitwalo ana mwetano ana munana kwata according location yogendo zimbamu quality yomusanyu obanu musanyu kwaje kuva distance yiretero kuwanika mu transport nola banti walwa kuguza kwa ana mwetano walwa na kuguza kwa ana munana ni kwata kozi kuva wali okay oba demand yomusanyu mu kitundu ekyo so plaster yoja kwera go trip mu forward box. Watuda kuchi soft stone one trip that is mtuaro kumi netano DPC just mita unga kumi na tano okay kumi kumi sato sato buli mita mita imbwa yunzo kweta ge mita imbwa anga kumi ne sato kumi ne na yunzo kweta gayo kumitwalo na chitundu okay so echo chimanye binding wire kironga 10 poles ejakata pieces ya satunga mutano emisumalis tujja kweta game misumali ngaja mitwalo mukaga transport tubale mitwalo nga 10 ku 15 kisinzira jogendo zimba kuwati nyumba entono wezi tabasinga muzizimbe ye wamwe mukyalo. So gendo kulaba nga transport yokuva jemu gule ebintu bitu saku site nga walako. So zino nziteekawo as in kututandikira okubala. So kutuga tijidamu ogenda kweka nga emilioni zo musanvu nga zigweredde mono material. Otherwise zino quotation njiisemu musamale kuba kweziri kuno nyingi. Mbadde nkulaga milioni zo musanvu kwezigwera oba mukaga. So kuba eno quotation njembadde ezo milioni musanvu ogatagatamu mwezi gwera nga nkulaze ebintu ebikulu ebitwala sente ezo blocks oba matafali oma cement omusenyu emitayimbwa biye bintu ebitwala sente kugulu kwene nyumba. So tubagala nnyo SBM SB Construction your number one construction company gwena yandetaze ogamanti oina omulimo gonna ogugwamu tuluba byokuzimba that is kusiga langi kuzimba amasanyalaze kusabira kukubira plani y'ennyumba yo kusavenga takalyo
byonna ebigwa mu tube ebyo tuba tubikwasaganya as in SB Construction Company. Osobola tusanga ku namba ya feyo, osobola okuba ku direct eri 07 18 1 8 6279. Yeah, yokuba ku direct ne ku WhatsApp kweli obenga oyogera ko ne yingini ya direct. Otherwise, I'm going to come back to you. See you next time.